Yes, okay. Mugamba mutya baganda bange? Yesaawa nange nkakwatemu naye nga sinakakwatamu. Yesaawa tube nga tubaweereza kukana akayimba ate tukanyumirwe. Joseph Bella International. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Ojwayira kagoye wafuuka smart. Olwokuwanyiridde nange nyirire. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Twabagamba Ofuuka smart. nti nno Kuwanyi- bwe twewaayo okubaweereza, tetwagala kutuula, tetwagala kubaweeza, twagala kuyiiya buyiiya bibanyumira, bibasesa, musobole okuba nga tuba bakyogera batya, musobole okuba nga tukola ki, tubamalako stress. Joseph Bera nzize nate era nsobole okuba nga mbamalako stress okuva wano ewa Nico Studios. King VJ, muganda wange, ogamba otya? Otendese omwana, kati ye ssaawa nkikuttemu. Wulira wano. Ojwayira kagoye wafuuka smart. Olwokuwanyiridde nange nyirire. Mulungi naiwonagire ilalu. Sabula. Ndibatani mbasabanye omulalu. Obulungi bwawe bukize ilalu. Agambye atya? Nobakira. Gwe. Miro hakuyo noba. Abatolo gye muli, mugamba mutya baganda bange? Kyegegwa, Fort Portal, Kyenjojo, Apuyo, Kakumiro, muli muta? Baby no love me, love me baby girl. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet. Oli ki munno? Mugambeko, muwaneko naawe omugambe naye baby bane ng'owooma bulala ng'oli sweet wa sweet wakati. Ye muganda wange, bw'otawaana ku mukazi wo nooba okoze bubi nno, naye ng'ogamba otya? Mambo mingi ekyalusunza mukwano sikusaana bakugulira obulabo wama bakulimbe bamala okulimba ate bakuleka. Okitegedde, mulimba nnyo bannammwe, naye Kulu ulira gwe kayimba. Jango ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Ojwayira kagoye wafuuka smart. Olwokuwanyiri Nkaweerezaako bano wammanga. Gwe wenna awagira Ekinayuganda n'ogamba nze muganda wange siva ku Kinayuganda, kuba amazima gali nti tukola nnyo tubaweereze. Oli Kata, oli Dubai, oli luddawa mu Amerika, Uganda, Kampala, Kyegeegwa, oli luddawa, gwe wonna wogambya nti we wano weetudde wenkalabira, weebale nnyo muganda wange, okola kyamaanyi. Era naffe katukole omulimu tubaweereze bye musinga okwagala. Wulira. Ichonka baby koli so sweet. Abakubali sweet, kakubire ka sweet. Nanga nakupenda. Tugenda ku ntandikwa kati. Kupenda. Oyagala kuseka, tovaako, tulumbe ekyatuleese, ekigendererwa. Yes, okay, yes, okay, yes, okay. 12 Stars Universal Pictures wamu ne kampani gagadde kirimaanyi. Kirimaanyi, bwe njogera kirimaanyi mba ŋŋambye kirimaanyi JR Film Studios ngira y'emu ekuleetedde kano kasinema ke tugenda okulaba nate wamu ne Senga Mikolo, abo nga bakola ku by'embaga, kwanjula, oyagala kukola ki, oyina ki, abo beekwate, bagenda kukutuusaako buli kimu kye weetaaga. Kaakati Mugaya Faizo nga ye producer waako era nga y'omu ku baproducer abali ku ntikko. Aha, Ezo Promotion era nga y'emu ekuteekeddemu ensimbi, camera story Geoffrey King. Kaakati waliwo gwe batwala emisinde, Joseph Bera ye editor wakano. Oyagala kuseka, Geoffrey King nga ye director. Oyagala kuseka, oyagala kusangula maziga, funa akatambaala. Mugaya Faizo nga y'omu abakakulembedde, Waswa Muhammadi n'aba omuzanyi owokubiri. Kaakati tutandika n'abaana baabano bagenda mu nnimiro. Kasimu Scott y'omu ku bazanyi, Joseph Bera nga y'omu ku bazanyi era nga y'oyo akulembedde akutte ekiso. Kaakati Bagenda mu nnimiro. Abanaye, ebintu bya taata nayo byansobera. Agira n'akusaayisa n'agamba saawa wali, saawa wali. Kitafayida tinagamba nti oba naye kaalimi neffe basindiikiriza tukayise tutya kano akwanye muka kitaawe. Tunuulira olabe firimu bagiyise Akwanye muka kitaawe. Tutandikidde mu nnimiro. Kyekiddako tutunule tulabe. Gwe kano mwotunuulirira omukugamba okulima toyagala kulima, olwaleero ogenda lima olubimbi. Saagala bintu bya kummanyiira, nkugamba nnyo nga towulira. Kakati baana bali basatu. Katulabe biggwerawa. Gwe kino nze nakugambye leero ku luno nima eno waggulu, gwogenda eri wansi, era saagala bintu bya kunsumbuwa. Bulijjo munsumbuwa nnyo, leero nze agenda wano. Gwedda wali wali. Bwe nagambye kkirira eri wansi. Naye naawe kati ombafunzizzaako. Aye nawe totumalaako mirembe. Kyoyagala okuŋŋamba nti wano wona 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 gwojjuddewo, wano wona wona gwolina okulima, we tulima wano tuba tukuliddeko ki? Era nno totumalaako mirembe. Laba nno kasonso. Mbadde nnaku. Nze mbadde nsuba nyina kulima, naye wano baaba n'ebintu bino by'okunsumbuwa nze sibyagala. Nze wandibadde ondeka. Olabe embwa gwe. Nagambye nze alina okulima wano. Laba nno kasunsu ayina empale, kirabika tayoza, weddugala kungulu ng'agikyusa. Nze muwala nzekka. Nze no munkwate bulungi kuba nze muwala nzekka, nze alina n'okubawa enkoko, naye maama munkwata bubi, mumpisa bubi, nyinza n'okwekyanga nze neŋŋaana n'obbirima. Mujja kulima, ani gwe mumanyiira? Nzekka temwajja kulima. Ii, leka ate naawe, nze ayagala nnime nzekka. Kayanira emmere. Wali ozaalibwa wali wali. Nga bakwata lubimbi naye we nga balima, era nga bw'omanyi omuntu akongola, laba omuntu omukulu, laba akantu katutali nga atwala kalayini k'emmese. Waka naawe. Aba temunnyomberera, eh? Muwulidde? Temundeekaanya, twazze kulima ate muliko mundeekaanya. Nze abasose ne mu maaso muliko mwogera bingi bingi. Eh? Wali ng'oleseewo omuddo. Ate gwe naganye okukuba endaaya. Omuddo guno. Laba omuddo ogwese kasooli ne kasooli omukudde. Gwe genda olime wali gasiya. Tuba tuli awo nga muzeeyi azze mugaya Faizo, omumanyi oyo, ng'atuuse. Laba nno bw'atunula, atunula ng'azze okuyomba. Kasuka nze. Nze nagambye muzeeyi nze kano akazeeyi ko kano akatabaniiko kano ojja olekera awo nze okukampa kuba nze kansumbuwa. Nankubita. Nga muzeeyi no ng'alinga ayagala okuyomba, tali mu kuyomba ono omwanga gutunula kuyomba. Taata. Mbu nabo bakola. Nze. Atunula no kunyooma kwereere. Tunula olabe. Muzeeyi. Ye muzeeyi. Gwe toze na nkumbi. Gwe nga toze na nkumbi, naye togenda kulima kiki? Olwo mwazze kano ke kantu ke mwakalima. Naye mbwa mmwe, okuva lwe mwazze kekano ke katuuka ke mulimye kano kuva ku makya, okuva lwe mwazze. Alimi. Muli wano. Muli wano mukuba mbekula, ekyalo kyonna kibategeere nga bwe mwazze okulima. Maama Mulima. muliko muleekaana, ensi yonna emanye nti obudde obubiri bw'okuddeko. Tambula nga temu. Ah, taata nze nnimye obwedda nnima, era okuva eri oyo gwolaba obwedda aliko ng'atuvuma, nze anvumye vumye, nze nansindise, nze gwolaba katonda anzitire wano. Abalima. Taata tasiima nti. Naye taata naawe tosiima. Ulya nakawala kagamba taata mbuye tasiima. Nga mwamaze eddoka. Singa mwamaze edda eri wonawona nga muvuddeyo, naye muli wano mwesibye mu kafo kamu. Ng'okamazeeyo. Wandibadde ogamba kimu nti naawe singa wabaddewo singa tumazeewo. Niba newulira abaana kye bagamba taata waabwe. Temundoba okusenya ki? Kikyuseemu. Obwedda muli wano mwekuba bigwo, mwekuba buuna, mwekuba funfugwe. Kambabuuze, mwazze eno kwekuba buwunawuna na binfunfugu, Nze mujja na kuntama. Ensonga ekuleese. Nina Wulira omu akyagamba taata we. Muwulidde? Naye njagala mulime akantu kali konna paka kuli. Kaakati Tulekawo. muzeeyi ng'ajja n'ensonga ye, alabika alina gy'alagako, ayagadde genda nga tasiibudde baani abaana bano. Njagala nnyo. Era n'abagamba, banaye njagala mulime, mulime olubimbi nno lulabikeko, Gende. kubanga olw'ensonga nyina gyendagako, Genda naye njagala ngenda okudda nga mulimye awantu nga wanenemukko, kubanga banaye sagala bintu byakubeera nga mbabeerako. Taata nga tulya ne tunywa. Taata kyoyagala okugamba tetuwulidde, kuba otuwa ne tunywa bulungi ne tulya bulungi. Kule nga nange buli lwentuuka mu butuufu nkibalabalamu ne mbatunuulira nga siraba agenda Sirina bimenya ku nako. gunti. Olina Aha, njagala mube nga mulima nga muteekayo omutima mu kukola byo bye mukola, kuba nange nateekamu amaanyi okuba nga mukukola ki nga mukula. So namwe bwe muteekamu amaanyi muba mumpadde amaanyi, nga wemba nange ngenze gye ngenze nenkomawo nga ndaba mu butuufu abaana bennyina nga kyekyo sirina bizezengere. Banaye mumpulirize. Omwana kiyaddamu lero yamuga kimu gwamu kizezengere. Nnyammwe lwe yafa ku maaso mbadde sirinaawo muntu. Naye kino si kirungi, nkubadde akyogedde naye si kirungi gamba baana nti maama wo bwe yafa biki. Enda ekimu ekyo nja kisunaasuna. Ndowooza owulira alina ekitabani banaye Obulamu kirina emputtu, kirina emputtu nga bw'owulira aba ayogera nakyo nga kimuddamu. Kale ŋŋenze kunoonya nnyammwe mulala. Ei, anti owulidde ono yasanyuka. Mama nze taata agenda funa omukazi. Ekyo kiwulidde kyayogedde taata mudde kyayogedde nuulira ekyalagala nyina kiki kino Mukama Katonda. Muzeeyi kiddemuko tuwulire. Owaaye mwina gye musookedde okunywa nabano bwe kitunula kyona taata muzeeyi olina ensonga gy'oyogedde obwera sinana kukuloopera empola lwaki mupakwa omujja eno waliwo omusookera. Muzeeyi tujja ku nsonga enkulu gy'oleese. Ogenda tunoonyeza ki? Taata bwe kizungolooza kisiiba we waka. Taata ono gw'olaba tabeera na waka azunga nnyo nawulira kimwokya. Bano bamubuzaabuza ayagala nsonga. Nakavaako. Ndowooza owulira ayagala nsonga. Muwaga gwe tolaba. Anti laba. Naye kirabika na bano abaana baatwala embeera za taata waabwe ndowooza olaba bonna bonna balinga balalu bonna babiri nga bw'obalaba. Noonye. Bambi tudire mu kaliko. Munnange taata tudire mu kali. Akani maama sibitegedde bulungi. Kale mulime nze ŋŋenze. Mulime nze nvudde ku kino ekizezengere nze ŋŋenze naye okusinga nga bwe tulabye ne taata alabika ye omu yasiiga abaana. Anti laba. Maama taata afunye omuntu. Wololo maama afumufunye. Gwe mwana gwe nze nkubuulira nja kukutta. Nja kukutema nze nkujja otolowooza nti okusigaza gwali musango. Nze nja kukutema. Toddanga mukumanyira. Bambi taata muleke, muleke bambi tomutta. Tomutta bambi. Oyeka gwe tulina omukulu gw'olina tekero gasigazaani. Taata oyo muleke yanywedde enjaga. Eyo njaga yennyini. Saagala gw'ommanyiire nze nja kukutemaatema nze nkuziike ettaka nyina ddene. Musaayi gwange. Kitunuulire kyonna kyonna ojja kugenda olowooza sijja kukutema kuba oli musaayi gwange ani gw'omanyiira. Gwe naawe genda ove ku taata. Olabule. Taata genda, genda naawe. Genda bambi naawe genda. Abantu bakuwulira oyomba. Mputa wange. Awola bannange. Kirimu eno fami. Omwana yagamba kitaawe bw'onna ogenda okunzita nga nze nkusoose toddako mu kibuga. Oba kibuga kya Kampala oba kya Fort. Manyi nze ngeri gye nva Fort kirabika ekyekyo ekyewaffe. Eno si Fort eno. Bannange eno Fort. Abe Fort gye muli. Mbaagala nnyo bannange era mbatumidde. Tokola nsobi bw'oba ng'oli ku channel eno wonna w'olabidde ka movie kano okuyitawo nga tomaze kusubscribinga. Bw'okikola oba otukoledde kyamaanyi nnyo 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 nnyo. Kaakati tuba tuli awo omukulu ng'aleese ekintu. Bannange tutambula naawe toyimirira. Bano bali eno. Naye taata naye anaaba mutemu butemu. Nabyo omuwala gw'aleese mu bintu ebivubuka. Munnange bali waka bali bize balongoosa. Taata yabagambye aleeta omuntu ono ateekateeka enku zino ziyingire munda oba mazima gali nti nina okufumba nina okutokosa. Kano. Naye nga mpulira nkooye. Naye taata naye anaaba muzibu. Ekintu kyaleese akitambuza bigere. Oba baviiriddemu wa kyonna kikooye. Ekyasobola na kutambula. Si kyekinene. Ye atambula nga mu butuufu kiyesu ng'omwo. Mukama y'amanyi. Nabatuuka. Ono yalaba. Kulikayo taata. Ebyo byonna mu birongoose mu bijjo akalingo kantekere mu nnyumba mama wamwe asobole okutuula. Mwenda muli wano mwekunya. Muli wano mwefuula bize. Nazze nga mmanyi, nagenze nga mmanyi mugenda kulongoosa wano asigale nga wayonjo. Ndeese omugenyi wano wonna wonna wadduga. Gwe nakulese oli ku kino nekyo ekintu kimu kyoliko. Kalibu wama mu nyumba kibubu. Baby, yingira mu nyumba eno, eno ye mansion yange. Manya amaaso ga matono. Gwe nkulaba otunuulira nnyo omukazi gwe ndeese kiki? Taata. Oyagala kukola ki? Gwe. Daku. Mama. Naye ne taata leero kyatukoze kiki kino? Nekituula. Naye najja. Okulaba. Naye baby tusanyusa okulaba wano weewange. Gano ge maka gange. Hee. Ah. Baby soko mpe hug. Oh, oh. Hee. Nsanyuse. Wano wewaka munnange. Olaba siiringi yokka yeebulako. Kaakati laba ekizibu ekyokubeera n'abaana abalenzi ewaka. Aliko alagirira kumbe n'ebweru waliyo aliyo. Alingiriza. Awuliriza bye boogera. Kati munnange. Nze wano wewange. Era saagala kukulimba. Laba ono. Ani ali ku mulyango ali mu kulingiza? Yakutema. Nze sawa bintu bya kummanyira, ndese omuntu wange omulingiza omulingizaako ki? Owaye. Oli nagenze kuyita munne. Tunula olabe. Akati. We, va ku ebyo. Okimanyi taata aleese. Gwe, oli awo weebase, okimanyi taata aleese ekintu. Tugamba. Tonsumbuwa nawe ndeka neebake. Gwe ddamu kwebaka. Nkugamba weebase. Zigambye aleese ekintu, kuliko wamanyi. Kano tukalabidde ku JR Film Studios. Kakati ku makya, ngera bw'otegera obudde bulina okukya, omuntu oba ozuukuseeko, olina ogendako emmanju eyo. Olaba ate ekiddako munnange ate, Kumbe omutabani omukulu n'alaba. Waayi. Ndi bulungi mummy. Ndi bulungi nnyo. N'akasa gwali bulungi. Gaba. Laba omwana gy'atunula. Ali mu mmotoka ya kitaawe gye yeegezaamu. Ali mu kulaba siteeringi. Nyina maama. Butuufu nga nasiimye. Ndakulindako wano. Ng'otudde wano kiki? Nze nkulinda wano. Ebirenzi by'eno biringiza nnyo. Genda nze ndi wano. Biringiza. Alabisi, ate bwe bijja munnaaye. Nze mba ngenda bikukubira. Genda n'osuula Suulayo by'osuulayo, nze ndi wano. Laba omwana. Laba. Ne bannange. Nekivaayo. Wano okyali wano. Mbadde wendi nga nkulinda. Zino bannange. Mama. Taata ki kino kyatukoze Mukama Katonda. Laba yenna bw'alepegeredde. Labayo. Bana ono mwana. Mwana w'omusajja gwe tulabye omukambwe. Aba anti wulira. Ye kuno yalonze ekintu. Kati n'olwekyo aminde ŋŋambe kabiino. Mugambe ku luno tanyingirira. Anti owulidde. Agenda gaba muto we tayagala bya kumuyingirira. Ayagala agenda kiwuuta nga nnyama y'amasavu. Owaaye. Sooka olindeko. Ndaba ky'olaba. Gwe. Kiri. Kye ndabye ky'olaba oba? Oŋŋamba toŋŋamba, ombuza. Gwe naawe mbuulira oba onombuulira? Gwe naawe ekyo kyeggala naawe okitegedde naawe. Weebeereremu. Beeramu naawe, gwe kyogera tolina ky'olaba. Ye muka taata ye sinna. Ii, muka taata namulabye tewali nsonga yonna, ate buzibu ki? Gwe ky'olaba kyokka mwe musina. Ky'ogamba gwe ky'olaba kyokka okubanga walabye muka taata nga y'aliwo kyokka kyokka gwe ky'oli mu kulaba. Gwe, gwe, gwe. Si. Ndaba gy'olaga gwe. Go nga laba giga. Ky'oyagala oku-, Amaaso go nga laba gundi gwe, gwe. Mbweza. Nkulabula va mu mboozi z'oyo omukyala bajja kukutema. Mbadde Bantematema ki naawe? Baku- Kanze mbadde manyi olina side yange tolandishi nawe kitibeeramu naawe. Mwe mwogera ki? Tewali kye twogera. Si owulidde bubi. Kataata ne mpulidde mumwogerako. Toli amwogedde. Nze ani amwogerako yo naawe? Tumwogereko ki? Tumwogereko ki ddala mukatala gwoba olaba amazima gati tuba tunyumyamu ngenda eri tutegeetege ku bintu ntwawo tubikwate obunyonyinyonyi. Nga nkola ki? Nga wena weekomberera, nga wena wena oswakiro. Ndowooza Oba obuwombi z'abale zirina. Nze golaba sinnaba na kubikolako ebyo na kubirowoozaako ebyoli mu kuŋŋamba. Kati olwo sisita waabwe abagamba yabalabye ekirenge gye badde beeyisaamu nga balabye mukataata waabwe. Kati bano bali mu kwefula naye amazima gali nti wabasangidde bye babaddeko. Kyantama kino olugezigezi. Naye nze akantu ako kantamye nze. Olugezigezi tukakoleko. Nze kindabye omwana gatwetako olugezigezi. Tulina omuyiiyiza kubanga nze amazima gali nti aa tudda ku kisaawe. Ono ali mu kajjuza. Kipu kipu kipu. Kajjuza kaze kaleete nkaze ndeeta olubuto luze mbuuka ndeete. Ye Kasimu Scott ndeeta ndeeta eno awuze ndeete kakole bw'oti. Bw'okawuza n'okambusa. Bw'okawuza n'okambusa. Ali ku kisaawe. Kati nkyali owaaye naawe owefudde serious oli mukola kyobedda nkunoonya sikulaba. Bakuba abantu abasirusiru nga kati gwe onooba okyaddamu okuddamu okutawaanya bamansito from China. Babasirusiru nga mmwe ne babajjamu agamba awo obusirusiru obukusumbuwa. Mbadde nkyalina ebyenkola onsumbuwa. Gwe naawe tuva mu bintu ebyekisirusiru by'olimu n'ensonga endeese wano. Mukama yantonda n'anzisa ku kyalo kino nga ndiko ategeera ndi ogu. Ndowooza owulira. Gwe tolina amagezi nze ategeera nze nzika kati kyekikuleese olabika olina ky'oyagala kati nkuyambe kuba nze ategeera gwe totegeera kuno ku kyalo nze aliko nzekka ategeera. Ndi mu obunyo kindeese kintu eki? Nze kindeese kiri kintu kimu. Kindeese. Kitange. Taata wo mpaata. Kitaawo yakuzaala n'akuteeka ku nsi okitegedde. Yankoledde ekizibu. Ati wulira omwana kyazze okusaba amagezi. Yamukoledde ekizibu ky'okuleeta omukazi ewaka. Kati azze onaamuwa amagezi. Ky'ova olaba naye emikwano. Ebiseera ebimu twegendezanga nnyo n'emikwano gye tubeera nagyo. Tubeera n'emikwano naye ng'amazima gali nti tegirina gye twongerako. Obeera mu kugira ate weetegerezanga nnyo abantu nga batambula bonna naye nga tebeeyongerako buli kadde. Manya ku babiri kubeerako omu atalina kyazimba ku munne. Kati wuliriza wano. Kati ono azze eri munne amugamba omukazi gwe baleese waka asobeddwa kuba alabya ddala nga oli muwala muto sayizi ye buwanvu ya ono mukadde bano nawe bano baba bakadde kati kano omuto leka funza nfungizaako mukozi omuwala gwe baleese mukozi oba ate gwe omukazi gwe si mukozi oli si mukozi wabula mukazi mukazi amuleese mbu mukataata mbu mukazi we nze lwentambula ntambula nga ludde anti owulira naye mukama takite ne bannange bana atalina mannyo gwe bawa ennyama kamira bufukamizi singa yabadde nze mbadde nfukamira wansi ne ŋŋamba Mukama Katonda weebale weebale munnange okundeetera ekyana weebale oyo aba mukazi wo maali yakuleetedde maali yennyini dola pulinti muggo gwa sineema okuva ewa Niko nze nkubuulira yakuleetedde omuggo gwa sineema okuva mu Niko Films wamu ne mu JR Film Studios King VJ mu ddoboozi lye tegeeza yakuleeteddemu eryo eddoboozi. Tuuse ne mba nga muli bwe nti natuuse ekiseera nengalula nga mpulira njagala kuba nga ntema butemi kitooke. Taata yandeetedde omukazi. Kyalo kuŋŋamba taata bulijjo yandeetedde. Yakuleetedde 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 oyo omukazi wuwo toddamu na kulonzalonza gwe naawe oli musiru. Kyentegeeza yakuleetedde mukazi ky'ataakugambye oyo mukazi woddeemu. Naye kati gwe atalaba kyekyaki n'akuleetera omukazi gwe n'otakiraba mbu akuleetedde omukazi oyo mukazi wo yennyini nnyini. Naye gwe ogenda kunzisa akasajja onsuddiya. Kumu. Oba gwe naawe oyagala nkugambe ki? Kyenkana oli kisiru bannange. Gwe obusiru bwo bwantama. Kati kwegamba ku Kyalabira ddala nga mu butuufu Kukyankunyi. Amagezi ge bamuwadde gigo gennyini. Kyoba okola kiri kimu. Wulira. Kwata step by step. Mukwate mpola mpola. Taata wo byatakola. Bwegenda obimukole. Oba omukoonako mu kutu. Ate omugambe n'okumugamba oli mulungi oli omuveeko mukadde. Ndowooza owulira. Agambye munne. Agamba omukazi. Taata gw'oliko mukadde alina kwagala ye kuba ye ye muvubuka. Kyoba okola. Era gwe kwata mpola mpola. Gobeere nga omunyola omuzze eno, omunyola omuzze eno, omunyola omuzze eno, omunyola omuzze eno. Kino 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 kiwanyima. Nakikuma. Sikumukumangako. Namala n'amugamba obuzibu bw'asanze buli obuzibu bumu. Sister we amulemesa. Najja n'awuza mala biki biki yagenda tulopa. Soko mpaga amagezi kuba kati yagenda okunnemesa obanga ddala okakasa tata yaleetedde nze omukazi. Soko mpa amagezi ago nkole ntya? Kuba afukidde kizibu aziba n'ayoga n'ayasama bingi netusirika leka bino netusirika. Wabula oli fala naye ate oze omugezi biwedde. Kozze wange buli kimu kyawedde dda, togenda kuddamu kubonaabona. Gwe kyoba okola kimu, gwe genda ekirala obeeko ky'oyiya ku oyo sisita wo. Wala kino ekiwala kino kisisita kyo kiveewo. Era omuplaningire pulaani nga ggwe omuntu omukulu kisobole okukuviira gw'osigaze ddeemu. Kuba oyo ddeemu wuwo. Gundi gwe tonkubya. Kubuulira amazima tonkubya. Naye naawe oba oli busiru oba oli musiru busiru. Nze sibitegeera. Jo kiwambo kitwalo gwe kiwambo kisibe yewuwo kive waka. Azi kye ŋŋenda okukola ŋŋenda kiwaayiriza bakigobe waka kijje ewuwo. Talina buzibu oyo lwakuba ye fala. Ati wulira onaamugamba sisita wo abanga avuddeyo n'ajja ewange ate mutoowo yogenda mukolera ki? Namala n'amugamba oyo talina buzibu oyo fala fala talina nakyayinza oyo abeera sayidi yange ne wemba nkola zeeki kasita oyo avaawo oyo sisita n'ajja ewuwo buli kimu ewange kiba kiri kiriya. Gwe ky'olina okunyamba ono bwe buzibu ky'oba okola nze nyambaako obuyambi aveewo. Awo sitegeera omugambe ntya? Wabula kye njagala njagala ompeeyo ku bukodyo bwe nnyinza okugamba omukazi oyo n'anzikiriza kuba amazima gali nti ebyo sibimanyi gwe mugezi wange. Mpayo obukodyo obu bwe bamulaga mbuuza. Anti wulira. Kati olaba kada akagera akawanvu kwata takayina. Anti ndowooza owulira. Kati amugambye taata we ekisooka talina kugulu kuwanvu mumpi alinga ejjuuni. Gwe kyoba okola tuuka wali muyiseemu okugulu. Omukwate omugambe nti owaayi taata wange. Olwo gwe nawunya mu matu, olwaki muwunya mu matu nga oli gw'oŋŋamba? Ddala toli muyizi mulungi. Kye nkwagaddeko oyiga nze nnumbye nalo. Ŋŋenze kisanga nange kansigale ku byange kuba ŋŋenda mu kapiira enkya tulinayo match ya Uganda Cranes. Taata jangu. Bwe yatuuka enkya yasooka okukola sooka otunuulire pulaani. Taata kati sooka ove mu ebyo byonna byonna by'obaddemu. Nkuleetedde amawulire agalimu amakulu. Kati kiki ekindeeta litiriti? Kiki ekindeesiza bw'otyo ng'onsikasika nze nankaddiye? Taata obadde kikakkana. Yogera mpulire ebitoliko nsikasika ombuzaabuze yogera. Yali musajja wa ddembe. Taata kye njagala okugamba wuliriza. Okimanyi? Gwe obadde okimanyi nti muwala wo. Ekyo kye yakoze. Omanyi kye yakoze? Kye yakoze. Mbuulira kye yakoze nawe ombuulira tombuulira buzibu ki naye naawe. Ŋŋamba ky'oŋŋamba. Akigamba gwe togenda kunyiga muzeeyi nga bwe nkumanyi. Naye muzeeyi nkumanyi olina entondo nnyingi ŋŋenda mala kikugamba wano oyombere bwerere. Leka ate naawe nsobola okuyomba naawe. Kale lw'ofudde mbu ndi mulungi. Naye era bulijjo obeera onvumaavuma mbu siri mulungi n'onvuma. Bwe mba nga ŋŋenze. Anti wulira. Taata ategedde ayagala mawulire. Naye bw'omanya kitabani kyo mbu nakyo kiri awo bwe kityo bwe kityo. Kati ng'olina ky'okyagalamu weefuula mbu okifaako nnyo. Kati akiweeweeseeko ku nnyindo kabeerebeere awo. Baby wange. Neno ennyindo ogiraba. Ogira ogirabye ogirabye. Ate eno eyange yeeyiyo. Ffe tuli bakiga. Ennyindo yo. Ndowooza ogyetegereza. Yasongola ndowooza ogiraba. Ogira ogiraba eh. Taata wuliriza. Muwala wo. Obadde okimanyi? Sister. Ono gwe tuyita sister waffe. Ali. Nkugambe gwe kweri. Naye nga nkityo kikugamba. Ntiddemu kikugamba. Sagala kikugamba mpulira. Mwana wange. Tewalina mpisa mbi ezo. Okusirikira olugambo. Ali lubuto. Ali lubuto. Ntunulira bubi. Ongambye togenda nyiiga. Laba taata. Wetwogerera. Kibera mbadde ŋŋanye okugamba taata mbadde ŋŋanye okugamba lwa nsonga bibi onsuubiza togenda gwe bw'oba olaba nnyinza obutanyiiga. Bwe tunula emyaka gye nnina nentuuyo nga bw'ontuuyanyiza bw'oti obwedda nkugamba ombuulire kiruka tokiŋŋamba. Njagala nja kukusalako ezo enviiri nzokyeyokye. Anti owulira. Oteesa naani? Laba abatandise nga naawe olabika saagala teesa naawe genda omunoonye mwagala wano ate ngenda kukuba wano mu maka oba tonneegendereza ggwe. Taata nabadde ŋŋaanye va mwene ennyumba obwo bupale bw'olina obukulinga bwona abatema mutambuza ddembe. Singa ntegere sandibika kasigala kumunoonya genda obyenoonyeze. Nkubuulidde amawulire amalungi nze gw'otandise ovuma. Kati ompita kiki ekyo ky'ovuma bw'otyo ndi musiru. Amawulire ge ganzitoyedde. Anti amawulire g'ompadde mawulire ge mabi nange kati genda obyenoonyeze. Kale nja mwenoonyeza. Ali wano. Aliwa. Ani taata? Aliwa. Taata aliwa niye nagombuuza. Simanyi gombuuza. Taata zigombuuza simutegeera. Taata ani gombuuza? Kano. Leero kano akatunula nga muwe kalina enviiri mu mutwe eziringa ez'omuwemba kalabe konna bwe katunula. Amakubo agali mu mutwe nja kukwata nsalemu ago amakubo agali mu mutwe agalinga ag'emmese zigenda okulya lumonde. Ne maama wo naye omubaze. Akati wulira. Ono bwe baamubuuza ani yabala abantu abaliwo basatu. Kati maama we ye teyamubala. Yonna gwe banka. Otegedde otya gy'alaze? Namulebe ng'anyumye ng'agenze. Gwe nga tonyumye kiki? Tunuulira. Njagala bitwala ku leediyo ebirango. Tunuulira firimu. Ambe ekyalo kyonna nga bwe sikugulira ngoye. Kakati essaawa otandike okunjogerako era nze sigula ngoye era biki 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 kyoyagala otandika okwogera olw'okuba nti nze agamba oddugala oli mwana muto. Obisala? Anti ne ssente tompa. Zisale tugenda zikozesa nga situlwaya zikutte sepiki. Ngenze. Nkoze ki? Ogenze taata. Naye mugambe nti simusanga wa? Tomusanga wano. Simusanga wa? Wano. Wulira taata. Onaabeko obwo n'ebigoye byo bijjulule. Kati wulira. Taata ngenda kunaaba. Naye obuzibu obuliwo tewali na sabbuuni n'ebizigo byennyini wagaana obigula. Genda onaabe weesiige wakiri evvu. Tomalaako mirembe. Taata leero abadde ki Mukama Katonda? Yamanyi. Nga tuvaayo. Ng'avaayo bukolokolo. Oba kati alagawa Mukama Katonda yamanyi. Naye ng'ekimuli ku mutima kyonna. Aha. Nkusanze mbwa ggwe. Aginika tamanyi kiki kyatuuseewo. Oyo gw'ayita Rose Megan. Rose K. Muwala muyimbi. Kaakati njagala ombuulire. Kye nkusaba kiri kintu kimu. Era nga saagala baite nakukusaba. Saagala ombuuze yadde n'ekibuuzo n'ekimu. Saagala kuŋŋamba kintu kirala kyonna. Owulira w'ondiganyaamu ebigambo oba onna busungu. Ky'oba okatodda waka, kwata ekkubo ogende. Taata ate kati nakoze eki? Ondaba mukamwa. Ondaba mukamwa. Owaaye nkubuuza njogera oyogera. N'ensirika. N'olwokubiri oyagala oluzaalire wano ku luggi olwange. Bannange nze nakolimirwa. Kyala okuŋŋamba kino ekyalo kyonna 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 nze alinako omuwala alina okufuna embuto buli kadde. Taata ani ali olubuto? Nze sinnaba kufuna ku lubuto. Ani agambye mbu ndi lubuto? Kwegamba onfuula omulalwe ndi musiru. Nedda taata. Nsobola kyoyagala okuŋŋamba male kukebera mbu toli lubuto. Nkuyingize mu nsiko muno nkukebere mba toli lubuto gwe okakasa toli lubuto gwe. Bw'omira amangota. Ndowooza olaba. Taata siri lubuto bannange ani agambye mu ndi lubuto? Todda wa? Nkugambye todda ludda wa? Todda waka. Taata bannange nze Mukama Katonda siri lubuto ngobera bwerere. Abaana bonna abakulimba nze sibangako lubuto. Saagala kunswaza. Lwaki onswaza swaza? Buli wamu wonna wonna nswadde swadde lwakubeera ggwe. N'ofuna olubuto olusooka n'olugyamu, olwokubiri nalwo oyagala lukuliza wano. Sijja bikkiriza ebyo. Kwata onviire, todda waka. Nkugambye todda luddawa. Uganda. Owulidde? Sidda waka, naye mutanda nze mwana we. Ne munnange nze mwana nze kwomuwala obona bampayiriza nesinakubaako lubuto. Kotakota mugaalo. Nze sinaaba kugambako kufukamira na kuneegayirira gaye todda waka. Nga wansala luganda. Ye bannange, wekuba mugugu gwaki guno ogwansala? Tambula. Genda. Nzeko obuwala kyokka. Vaawo, genda gasiya ekitole, twale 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 emiguwa mu mutwe. Sikusanga waka. Nkagenda wera nkendeguza kendeguza kendeguza kanoonya ki? Kunswaza buswaza. Maaniini. Ne tuvaayo. Neno sayi. Kati enkeera nga bukedde. Babisala. Balina okugenda okulima. Kuba tusuubira okulinyisa akati akabeeyi. Akati munnange ng'era bw'otegeera embeera y'ekyalo. Afirimu kano tukalabidde wano ku JR Film Studios, then kakolerwa ewa Nico mu studio wano. Era nkusaba gwe wenna awagira Ekinnauganda, bambi tokoowa, genda mu maaso n'okuwagira. Ate bambi oba otuuse n'olaba akalango mu firimu, bambi tokayitako, tokasikipinga mukwano, kubanga bw'oba nga okalabye n'okaleka ne kaggwayo, amazima gali nti oba otukoledde kyamaanyi nnyo mu kufuna data enkya tusobole okuba nga tukuweereza ate ebirala. Era ne nkusaba ekirala, likinga, okomentinge kiki ky'oyagala ddala mu butuufu ekyokutereeza, kuba kye twetaaga, twetaaga naffe tukuze ekintu kyaffe kyambuke. Era n'ekirala bambi subscribinga, nkwegayidde bwegayirize. Kaakati nga tuvaayo eyo enkeera, byana birenzi byakedde dda bambi mu nnimiro, ngera bw'otegeera embeera y'ekyalo, bali mu kulima. Oli sisita waabwe bambi bamugobezza dda, ye bambi yagenze, bamukazi wattu bayagenze luddawa tewali amanyi. Taata ng'ajja ng'atandika kakati munnange wano woolaba weewange, wano wetulimira, ebitabani byange bibeera ne birima, nga tulime, naye gwe saagala olime erime nnyo, era njagala gwobeere wano ng'oyimiridde. Saagala okoowe mpulira n'akatima kakoona nnyo bakuba nkutambuzizza okuva eri. Bambi sorry. Sorry baby, bannange kulaba wenna n'okoowa okooye. Mbadde nkusetingidde wano. Taata mbadde njagala ojja olime side wano. Kati njagala otunuulire nnyo wano. Taata bamugamba ajje luddawa mu makati. Oh, ne baby banne mpulira bulungi mukwano. Butuufu oba ng'oli nange mpulira nga ndi okay. Nze nyongera haga, nyongera haga. Ekyo maama ebyo byonna singa nze abikola. Oyo nze alina obikola ebyo. Laba omwana bannaye, laba mulabe ekyo kyensiiba mbagamba buli kisa agoberera Joseph Bera, kyensiiba mbagamba buli olukya. Bannange tewali kintu kibi kubanga oyinamu abaana abakulu mu maka n'oleeta ate omukazi ng'ali mu sayizi y'abo abaana, gw'oba osuubira ki? Atunuulira firimu eno, tunuulire firimu zino nga tuzigyamu ebyokuyiga, tuleme kulaba bulabi kuseka na komedi abaamu n'ebiralalala, wabula tuggyemu ekyokuyiga. Laba nante ono gw'olaba maama we ebubadde nga bufudde taata. Gundi gwe lwaki olima osembera eno? Maama wowe, tunuulira nnyo firimu. Omukulu alima bwase. Ndowooza okiraba kyengeza okukugamba. Tunuulira nnyo wano ofunewo ekyokuyiga. Ojja kuyiga ebintu byonna bya Eno bali mu mboozi, naye ono ali eno ali ku mukyala gwe twandiyise maama we omuto. Niyo waayi gwalima bw'osembera eno eri olubimbi teruyojjole. Omanyi abo batabaka mbu abo abaana tebaagala ddala kulima. Waliyo nembwa teyagala kulima. Kati laba edda eri gye tuvudde kati eri mu kulima, omugamba okulima ne batala kulima kukayanakayana ebyekisiru. Amaanyi olina bakwasa maanyi bano abaana, otabakwasa maanyi simanya kyoyinza kuzzaako kuba balumya omitwe. Tunuulira nnyo firimu. Omukyala ali awo Balimye kuva eri yonna. Ono atandise n'okulima gye baalimye edda n'asala bwe gabedde eri. Lwaki onzira emabega gyolina gyewali gye gyolima ogenda gye naalimye edda? Muzeeyi naawe omutuufu, naye naawe ontulugunya nnyo. Emabe kukuba gwe, saagala bintu byakunsumbuwa ne baby, naawe olyomba nnyo n'abaana. Mwe namugobye namba 2, omulabye? Oyo gwe nziramu okugoba, oli namugobye lwa nsonga yakunsumbuwa. Abye. Naawe naawe. Namba 2 omumanya adda ku muwala, ku muganda. Gwe ŋŋenda kugoba era oyo nze nkubuulira, bw'ateegendeza ŋŋenda mugoba ono. Sigambye gwe ŋŋenda kugoba, kino kino ekinsumbuwa. Owaayi, nze kannime, siri mu bintu byammwe. Ono ye bambi atunula butunuzi ngera bwe bamuyise fala. Naye taata naawe, nze ebintu byo binsobera. Nnimye wano lwansonga oleseeyo omuddo oliko yomba. Baby, saagala muntu kukusumbuwa, okitegedde? Lwaki alime wano waali? Baby, si bwetyo bwendi. Okufa n'obutakola ki? Tunuulira firimu. Kunyiiza okufa. Anone n'amudda emabega. N'obutakola ki? Sijo. Nze akwagala oyo akulimba, akulimba. Eh, abula bannange, bannange, tunuulira ebintu bino. Gwe ate wano oli maluddawo omwana olina okutunuulira eriiso nga lyogera wano woolabye okulima, oli mbega, oli ki? Muzeeyi, oyagala? Kkirize muzeeyi, onsobedde na oyagala nimewa. Bwenzira wali emabega oyomba, bwenzira eno oyomba, kiki nnyo? Limana. Amwe mumanyi ebyammwe, nze ebyammwe sibiriimu. Kunumira ku Nze kannime. Bamubba enkoko z'abantu. Ate gwe lima, kuba saagala tutuke mu budde bumaaso naye okubba bubbi nga toyagala kukola mirimu. Lima. Gundi gwe nkugambye lima, saagala onkuuleko waya, nja kukuba enkumbi. Nabadde nkutemye ku makya, ojjukira? Nja kukutema, nja kukutema, nze nja kukutema. Tonkuulako nga bitozinkuulako, nja kukutema. Ambe nti si wendi. Nzikakkanye. Nze ebintu byo byokuyomba nze bintamye. Abebi nakakanye dda. Mayi gwe bwoyoga siddamu. Tuli Alese Baby. yo kacaayi. Ah, anti olaba. Kunywa tugenda. Kawona kawona. Mangu tunyuke. Naye gwe wantamyeko ekintu, waki kuleka muddo mu kasooli? Nanti ndowooza olaba adda gye balimye eno, gye balimye gyadda, adda n'omuddo gwe balimye edda, n'addamu n'agusimba, n'addamu n'akola ki, n'agukuula. Waka. Oyo mutegendereze, waka ngenda mumutema. Ee, naye Ne bannange, ate kiki tofuuse mutemu awo? Ate bagenda kuba nga bakusiba. Ali emabega. Tulime. Gundi gwe gambye erima nga otunudde eri ekyemmanga. Lwaki olima otunudde engulu eno? Kigu gundi gwe kiki naye? Kunsomesa kulima oba? Empisa embi. Owulira bwe weegula gy'ali ate. Simanyi oli mu kwegula ewo, oli mu kuŋŋaanga bwe nkuvuma mbu olina empisa embi. N'abyogeddeko ebyo, n'abyogeddeko. Olaba naye bano. Komawo eno. Taata w'abaana, nze ebinyiiza biba bitono. Nze bata nze sagala muntu ayombayomba, bintu bitono nnyo webiti bikuyomba ebintu. Omwana kati awaba akoze eki? Olaba enkumbi bwoti bw'olina ogisika, owulidde? Nawe olaba no nabo bannange, ebintu byamwe bijja kuntama. Nawe obadde ki? Kikyala kirungi, saagala nnyo nkweraliikiriza nja Nabo ntateredde, anti olaba tateredde yadde n'akamu. Bana ekintu kibi nnyo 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 kuba n'ennume mu nnyumba. Laba ntatereddeemu yadde n'akamu. Gye bamugobye bane, tugenda kuva nga tulabye omulambo gw'omuntu. Ndowooza olaba ali mu kukugyamu omuddo gwe baalimye dda. Taata, oyiza oluzungu. Taata, nkuwulidde. Ku luno ogenda mu Amerika, oluzungu olukuba budinda. Eh, oludde. Wa luzungu. Eh, naku zino taata yayize oluzungu sebo, ate yafunye embooko ento. Eh, wajja mwenna. Atunuulira olabe firimu. Muyivu. Ah, kawuna namwongera akawuna. Okuwandika erinnya lyange. Eh, baby, tobasomese? Anti olaba. Mujja kusoma mwonna, teri kigenda gaana. Ebisoyo nkubuulira, akulimba oyo. Sikyagala nnyo bantu babamalako nnaku, njagala nga omuntu abasomesa. Yagala nze, yagala nze. Oyo mukadde. Oyo mukadde, nze nkubuulira, nze amkusaanira oyo mukadde. Nzampulira oyo, nze akusaanira nze oyo mukadde naawe. Kale kale, nkitegedde, nkitegedde, nkitegedde naawe. Kitegedde. Genda jatuwulira. Balinjala kuba Babi wamu. basomesa. Baby, wamu ndabamu oluzungu. Nze wama naye ono baby ondabamu oluzungu wamma sigwa genda okunsomesa, bona bona ogenda basomesa, naye waliyo atateredde emabega. Ekyo kyensingira ddala okwagala. Eh, kitegedde. Eh, Ah, lwe bayivu. Anywegedde ku magulu. Wangi. Imagine. No. Maama we gwaliko. Tunuulira akantu kano kati, mbuulira. Inajyamu kweri season. Ah, sooka ombuulire. Gwe wakaddiwa dda, tolina budde bukola bintu ebyo. Mukwano kiki? Ensiri ze zikuluma eno nga teri nsiri. Ombuulira nno munnaye, ensiri weziba nga zikuluma munnange. Ah, tewali nsiri mukwano, tewali nsiri. Kasooka olabe ebintu ebyo. Abakazi bonna baagala nnyo bintu bya kisirusiru. Olaba omwana oyo ebintu byali mukola, gwe tobimukola, oba osuubira ki? Kikyoba katulabe firimu. Naye nga muganda wange nkwagala nnyo, King VJ, my master, master wange yoyo ali mu kuntendeka ekintu aŋŋambye, era yaŋŋambye, era nga bulijjo akiŋŋamba nti yessaawa njala fulumya emiti emito, mube nga nammwe wesiibenga nga ndi bize ng'osobola naawe okukubayokko n'oteekayo ku kyalo. Tetulina kuweeza bantu baffe konze, tewali buzibu muganda wange, nja kikwasaganya. Era mwena mwena mbasaba mutuwagire. Oli Dubai, Qatar, Saudi, luddawa wonna wonna wootulabira, bambi nkusaba wagira King VJ, wagira fenna, wagira ba VJ bonna e Uganda abala abalanga oba boogerera firimu zeki na Uganda. Kakati bamaze okulima, badda ewaka, naye nga teweerabira kusubscribinga mukwano, nkwegayiridde gwe wenna wenna alaba. Amanya Joseph Bella. Kakati temweraliikira, tujja gitwala mpola mpola kubanga ndi musomero muganda wange. Kakati bwe batuuka ewaka nga balina okujja basale endagala, endagala wansi eno omukulu yasala endagala yamuwerekeddeko mpola mpola. Munnange teweetema, saagala weeteme. Kati salayo ne luli luno tewali buzibu, nja kulusala. Yenna musanyufu. Nuulira nnyo firimu jamu ekyokuyiga, nkwegayiridde tolaba bulabi. Ja Kampala ate kati Kampala basaanika emmere ku bulungi. Naye nga ku bulungi bw'olina ddala osobola okusaanika emmere. Gwe Kampala sirabangayo basaanika emmere, kuba mpuliddeko taata akujja e Kampala. Kati atuvudde mu byendagala, kinva okukugambako emabega eri. Twala eri naawe. Naawe twala eri, ate nzimba maama wane taata we, ate okimanyi naawe mato maama maama. Waŋŋambye olina emyaka 20. Naawe waŋŋambye emyaka gy'olina, kyokka nga nange already mba nze size yo. Kati kikyogezako. Kikyogezako okuŋŋamba? Oli mwana muto. Ali gwe oli mwana muto, ogende naawe oluwombo. Mutabani wo antwala eri naawe. Naawe tekisoboka naawe. Aki? Kula kisooka ekyokuba nga mutuufu taatawo naawe. Sooka otunu ate nga oludde mba maama wo. Kana bw'ati. Kyaleka nagonda banza yenkana bw'ati, nze amanyi na bino ebyokuzanyisa bino wenti nga nze asinga n'okukuzanyisa otabikukola. Nawulira ku Kikyuse. kyalo kuno abantu b'ekyalo babeera nnyo n'olugambo. Ah, abantu bakuno bajja tulaba nga tuliwo ebino, batulabe bagende bagende batwale olugane naawe. Ne naawe. Kukola ki? Twaze kusala ndagala no gundi bambi naawe bambi kale katono. Ah, akaki akatono? Katono nnyo naawe. Eh, naawe twajja kusala ndagala. Nenda twaze kusala ndagala naawe, ndeka naawe. Kakwate. Tunulira firimu maama nnyabo. Mwe bataata mwegendereze, mwegendereze. Tunulira omwana, imagine ono muka kitaawe, taata we mwabeera naye mwayagala okugenda mu nnyumba y'emu. Tunulira olabe omwana kye yakola, n'atuuza endagala wansi n'ekiso n'awalabalanya, bakyogera batya, n'asikasika. Kaakati tuba tuli awo, olwo tasukka kuba na lugambo n'entambula yennyini eraga lugambo. Waliwo gwe aha. Ayayayayayayaya, tuddako ewaka. Owaye kiki? Wangi taata. Nyoka alaze? Owaye maama walazeewo? Tuula opakukoolaga. Sinakugamba kusituka nina wansobera, oba enguudo zolina mu mutwe zikuleetera obuzibu. Sinagamba kuyimuka oyimuka. Awo ng'ali mu kuwata. Babadde wano ne simanyi gye bagenze none. Maama, Katonda wange, luno ndutwala lwokya, luno ndutwala lwokya. Katonda wange, ndaba siraba. Aha, kanziruke tukomawo eno. Alabika bagenze eyo ba wansi mu ndagala. 3 malamba. Eddakiika 3 bali mu ndagala era. Omuleka agenda okwekimira endagala. Watandise ddi nawe okumuleka agende wansi eyo yekka? Obadde oye. Biki by'oyogera bitavaayo mu kamwa onanagira biki? Lwana. Kiki oyogera nga ayagala olwana nange? Oli ku miti gya ku miti giri egya ffene onoonye ffene, ate olina okukoma ono ffene omwenge. Genda onoonyeze ffene kuba nze n'enjala ennuma, leero temufumbye, muli awo omwana omuwala namugoba kati nammwe ebirenzi temungasa. Genda onoonyeze ffene ndye, yanguwa! Agala kwogera butono. Biki by'oyogera bye sitegeera? Yanguwa gwe genda. Ha, ow'olugambo. Maama, woowe, nze nkooye. Kiki ate gwe wiiki? Mutabani. Kati kankubuulire. Omanyi kye ndabye wansi eyo mutabani wo ne mukazi wo? Sembera. Ndukwe bulungi kuba ndaba oli wala. Mbasanze beekutte nga bali bwe bati. Bagenda eri mu bikajjo. Bagenze mu bikajjo nga beekutte. Nyini kabuno. Mukyala wange ne kabuno. Weebale. Weebale nnyabo. Kyonkodde kyamaanyi weebale. Mama. Nnyabo. Gwe genda. Nakwata. Najjayo embazzi. Embazzi zaffe ziri modo zamaani. N'agiteeka ku jjinja lyaffe. Ani ajjukira amayinja ago? Anaye mukomentinge wansi awo. Ani ajjukira amayinja ago? Nze ngajjukira edda nga nkyali muto. Ogera kuwagala ekijambiya ky'ogende mu nnimiro. N'awagala, n'awagala, n'ayiwako erizzi n'akola atya? Yonna yonna ayagala ebeere nga kyekyo. Tunuulira olabe. Tojja maaso ku lutimbe muganda wange. Wa gye biggweera. Ngate, aha! Ani ono si gwe njagala. Ate kiki? Gye tubadde mu nnimiro eyo. Tubadde mu nnimiro nga tulina bye tukola. Akati mukulike eyo. Mwebale kulikayo. Naye ono kiki? Ne mukwano kiki buzibu ki? Ofumba. Mufumba, fumba tewali buzibu. Tewali buzibu. Kubeera omulungi ngo. Maama nnyabo, obeera omulungi oba weesiimye. Nze alina gita nze nzekka mu kino. Aha! Musiru gwe yimirira. Mbwa gwe yimirira. Kye kintu ky'onkoze yimirira. Leero ŋŋenda kutta mbwa gwe. Tunuulira firimu. Baatwala omwana emisinde. Olwaleero tompona. Baabali! Ne bakkirira. Baabali! Leero tompona. Ŋŋenda kukwettira ggwe. Onjagalira otya omukazi? Omanyi kina mujja ggwe. Omanyi kina mujje. Omanyi mmanyi ginataddemu. Ofuutuka eri omumanyiira. Bakkirira wansi. Ne boosi wamukwatirako. Simanyi na kumanya. Wululu! Taata woowe! Ŋŋenda kukutta olwa togenda kumpona ggwe. Kumanira kirabe gaziyo. Olula! Omuwala gwe ne nkwatako. Akwanye muka kitaawe. Mwebale kulaba baganda bange. Rose Megan eyo omu ku bazannyi. Oma mwana muwala oyo yabadde akuzannyidde ng'ow'olugambo. Joseph Bera nga y'omu ku abadde abazannyi era nga y'omu abadde akwanira. Kasimu Scott y'omu abadde kalimagezi w'oku kitundu. Mwebale nnyo kulaba, mwebale butavaako baganda bange. Mwekuumire ku social media wonna wonna we tubeera, weekuumire ku YouTube zaffe. Subscribe muganda wange, tekyerabire ekyo. Bambi kikole, tovaako nga tokikoze. Bw'okikola oba otukoledde kyamaanyi nnyo. Obulango tobubuuka, nkwegayidde tobuuka bulango. Bw'oba ng'okyo okikoze oba otuwadde ka data okulaba nga tukuddizaayo. Ate ekirala ffe tweyama okubaweereza n'okubawa ebisinga mu bisinga n'okubasesa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwekuumire ku JR Film Studios channel YouTube, JR Film Studios nga yekuweereza.